Olutalo luli wakati wa Musumba Steven Kamgisha wa Kasana Miracle Center ne ule John wa Emmanuel Healing Center esangibwa ku lugudo Revira mu Nyendo ng'onalumiriza Musumba Kamgisha okweza ebintu bya kitaabwe. Eyali Musumba Anthony Makumbi atandika ekkanisa eno ye Kasana kati omugenzi nga ne nnyaabwe mwamutwalidde. Ne mbuuza nga Musumba Kamgisha, ti Musumba Kamgisha ebyapa byaffe biriwa? Jizeli hapa sibi ina, weyalawa mwreme teko uorumu na ngamba jizeli hapa chitufu tuina jetu wakulaki, jetu wabitibika. Omusumba ula gamba anti Kamgisha, yeyambisa kakisako kubanga yeyali avuga kitaabwe wenga muradde, erabo yalaba ngembera yeyonge do kuono nika. Yene nyabu omutokwe kukoze solo kujukuju, nebabe bia pabi omugenzi nga netakeri singa, babadiba mazo kulitunda. Biringe bia hapa munana, oba mwenda. Gituno onyanga situbiraba nenga telandize biraga no bwanandu badde no msango charge tiyandu badde no msango. Lula yongede konti omusumba ono te yakoma kukubba taka lyoka wabula yabba n'ebyuma byebivuga omugenzi byaleka mu kanisa nga byonna badde yabyekomya netake eyo yonna yonna kya kyaki weri wonna waffe kwa walina nyumba yaffe tata yagizimba emyaka abiri egiyise era yali musumba wa kyaki eyo kati ona ingiliyo kubulwadde mu mugenzi. Kamugisha era ategezeza nti akoze kinene nnyo okuzimba ekkanisa okuva omugenzi lwe yagimulekera nga n'ebyuma bibeesi bako byonna bibye. Ebyuma bya church nze nabigula. Nabe nabigula data ono yagenda okujja mu church nga muli church nzimbe nga mulimu obutebe mulimu n'ebyuma. Nsanga mu entebe satu za plastic. Neka tuweza kutukira mwezi. Okola mulimu kyo gwa busobozi sogula ebyuma ebyo byogamba nti bibyo ne n'obutebe obwo nga ate mu kyaki mulimu abakkiriza nga kumi. Ebyuma omugenzi byalekawo byafane nga biri w'abakanika weebiri. Ayongerako nti n'engeri omusumba ono yadda mu bigere bya kitaabwe gy'asumbamu kikafuwa okugikkiriza kuba yatandika ebikolwa eby'okusaddaaka mu kkanisa ekintu ekimenya amateeka. Tali ku musingi mutuufu gwa bulokole kubanga alina n'enjigiriza gy'ayigiriza ng'enjigiriza ey'okusaddaaka ebisolo ffe ngaffe abalokole situgiyigiriza kubanga ffe saddaaka yaffe ya mukama waffe Yesu Kristo omusayi gwe yayiwa gumala gutunaazaako ebibi gwo gwamala. Tuyita era n'olunaku olwo buli muntu n'aleeta kyayina ne tulya ng'okulaga obumu naye tukola saddaaka. Akavuvungano kano wakati w'abasumba bano kalesa abagoberezi mu kkanisa nga beyawuddemu era nga waliwo abamu abakakanye ku kkanisa y'omusumba Kamgisha ne bagibambulako amabaati agatwaliddwa ku poliisi ng'ekizibiti. Bwe batuyitidde akawungezi k'eggulo nga kyakye emaze okubambulwa bweti nga bwe mulaba era amabaati agamu twagatutte mu Nyendo police station kati n'obutebe saawa eno bugenda kuba nti butwalibwa. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino Crave Kede TV.